Okulamaga kw'omwaka guno ku kigwa ky'abajulizi e Namugongo kutambulidde ku mulamwa ogugamba nti si kyabayita baddu naye mbayita mikwano gyange nga gujjiddwa mu kitabo kya Yokaana. Misa yetabiddwako bannaddiini ku mitendera egy'enjawulo. Abakungu okuva mu gavumenti ye Mengo n'eya wakati, bannabyabufuzi n'abakkiriza okuva mu mawanga ag'enjawulo. Omutambizi omukulu abadde Ssaabasumba w'essaza ly'e Mbarara Paul K. Bakyenga akubirizza abakrisito okukopa ekifaanani ky'abajulizi ba Uganda 24 bongere n'okubayigirako nga kino kyakubasobozesa okumanya n'obulumi bwe baayitamu wakati w'omwaka gwa 1885 ne 1887. Ssaabasumba Bakyenga era atumye omubaka wa Papa omujja mu Uganda Mike August Bloom asabye Papa Francis akyaleko mu Uganda olw'okukkiriza abantu b'eggwanga lino kwe balina. Ssaabasumba w'essaza ly'e Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga akubiriza abakrisitu bulijjo okusasula omutango gw'ebibi byabwe nga bayita musala ya Mukama waffe ya Kitaffe ali mu ggulu n'okwejjusa. Abakkiriza okuva mu mawanga ag'enjawulo batonedde bannaddiini ebirabo era nga bakira bawerekerwako amazina okuva mu bategesi b'omwaka guno ab'essaza ly'e Mbarara. Oluvannyuma Ssaabasumba Paul Bakyenga awadde bannaddiini banne ebirabo okubasiima.